This is Ground Media UG. Godbless Entertainment. Sebo Minister, Mukama Wange, Executive External Affairs, PLU, Mufti Wafe, Mama Masimbwa. Mikwano gya Tambale mwenna, Tata Sali, bannamawulire, mikwano gyaffe mwenna. Nkyala kwebaza Katonda olw'olunaku luno olw'okubiri olw'okufa kwa Tambale. Kubanga ekyamazima kati nkakasizza nga mirundi yafudde. Kintwalidde obudde bunene kikakasa, naye nzikirizza nga mirundi mukwano gwange gufudde. Mpulidde ebigambo bingi ku mirundi ono, era nja kwogera ebyo byokka byendoza nti bannabibagamba. Naye nga sinnabyogera, njagala kwebaza Namwandu, webale kwagala mirundi na kumujjanjaba. Mirundi ono abadde abaagala nnyo, era buli mukazi we ng'alina ekitiibwa kyamuwa, era ng'alina ebintu bingi byakubuulira ku bantu be. Era bwe yaŋŋamba nti ye wa NRM naye mukazi we wa DP, yali ategeeza ggwe nga naye nze namuleka olabibye. Webali kumujjanjaba mpaka ku ssaawa isembayo. Bassebo ne bajjabu, ennaku gya Tambale mirundi ennuma lwa ngeri gye twasisinkanamu, kubanga nze bampa mirundi nga simwagala. Bampa mirundi nga muwulira buwulizi nti mukambwe, avuma, mutamivu n'ebyo bwe bityo. So ne bamunkwasa ku TV okukola naye nga simwagala. Era olunaku olwasooka ng'ali mu studio nabuuza bakama bange nti mwayagadde kungoba kubanga yajja atamidde. Omwenge gwe kweguli, ate nga ne bw'ogumugamba agukugamba nti agunywedde, era ng'akubuuza nti zo factory zikukola, bw'ataagunywe zikukolera ani? Ne mugamba mirundi omwenge gujja kwokya ekibumba, nambuuza ekibuuzo kye siri erabira nti abafa n'ekibumba ekiramu baba waaki? Okuva olwo ne mpa omwenge gw'ekiti. Naye oluvannyuma ennyo nga tukolagana, nazuula ebintu eby'enjawulo ennyo mu Tambale mirundi. Nazuula nga Tambale mirundi alina obulamu busatu. Waliwo Tambale mirundi ku mulimu, waliwo Tambale mirundi mu bantu, waliwo Tambale mirundi ewaka. Era bw'oba onaayagala okutegeera Tambale mirundi tobitabula. Tambale mirundi ow'ewakwa nga afunye essimu ya Nasimbwa, musajja mugongo n'abyangatana, oba njagazaaki kangende bidde. Olabirira nti ewaka muntu mukakkamu, awulira mukyala we, amuwa ekitiibwa era bw'aba ne kyamugambye akikola. Tambale mirundi n'abeera musajja ayagala ennyo abaana be, era mwenna mubadde mukimanyi nti wabayagira ku baana baga nti bw'okwata ku wange sikuba sikuttirawo. Namugamba olumu nti gw'avuma ennyo Abaganda ng'ate oli wa nkima.
ani ali twala bawalabo batuti isanti nabo bwe batyo nagamba balabange nabakolera dejika cheche manna kivamu na iya amanya tukacha kutugenda kwetira ngambizi na amanya angalina kabodo zamulide matu lusunia nebyo bwe bityo kale basebo ne manyabo bubonyu byatama ne mirundi toyiza kumaliriza naye abadde mukambwe kumulimu era kumulimu oku ng'ekimufula omukambwe kyenayize nammwe kyenjagala muyige bw'oba nekyokkiririzaamu kyoyagala olina okukifiirako tamale mirundi abadde akkiririza nnyo mu kulwanira eddembe lyabo abanyigiriziddwa fighting for justice of the downtrodden and the underprivileged era nga buli lwala abanyigiriziddwa ayogera abantu ne balooza nti bamusasudde bamubuze naye ng'ate ye agati abantu abo mbamanyi olaba boogera ebyo oyo alina kyeyabadde abakoze balina kyebadde bayisaawo era bigenda okuggwa ngaamazima baali balina kyebaagala okukola ki okuyisaawo kale kyabadde akiremerako nnyo ate tamale mirundi nga waamazima tali nga mmwe tamale mirundi nga takugeya ye muntu gw'oleeta mu situdiyo n'avuma abali ebweru waamala bakajiijiiri bantu eya busi n'abamaliriza nadda ku ggwe akoze oli musoga mutwe engalabi naye olina obwongo n'akuvuma bulungi awo wennyini nga takugeyezza ng'abalala era nagenda muyiga mpola ne mwagala kyokka nga sibadde simanyina kumanya mirundi tewali kintu kyokka mu nsi tubadde n'ebintu biri byokka bye tufaananya ne mirundi naye ebisinga twawukana nze nakulira Mengo ku CBS Kabaka ye yampa omulimu nga buli lw'oyogera ku Kabaka obeera onkoonye naye nga bw'aba ajja ajja kkutwalira bonna gwe modaleeta amanyi oyagala Mengo wakulira ku CBS n'asooka atwala ab'e Mengo n'obuuza nti wabwe ndibasanga ndibagamba ntya abo nga tetukwatagana natandika okukola n'emirundi nga ndi FDC naye nga jjanajja ku lwokubiri nga yeetimbye NRM naga nti n'ebiri munda byonna mbisiize yero n'akumeta yero ye ng'oyagala bbuluuyo naye nga mulina okukola mirundi yansanga ndi muntu wa besigye nnyo kubanga amazima nze njagala besigye n'obulamu bwange bwonna n'emmeeme yange yonna n'amaanyi gange gonna kati ye najjanga enkofiira Museveni esaati Museveni akatabo Museveni n'akukuba Museveni we nga ate akimanyi tomwagala era nagamba nti oyo musajjawo ngamba ono maasombira ng'amanyi kyakola kikufumita mirundi ne tubanga mu bintu byonna ebingi tukwataganyeko ku bintu bibiri byokka ekisooka okwagala bazadde baffe mirundi nga bw'otamuterako nti mutabani wa Mole Namatovu pulogulamu ndowooza ebata etandike so twakifaanaganya ng'ayagala nnyo nnyina nange njagala nnyo maama era kye tusinza okukola ffembi buli omu yasuka n'atwalako munne yantwala nendaba ku Mole nange ne mutwala nalaba ku mukadde namukwaya n'ekyokubiri ekitugase badde Piero yu mirundi yanjagaza mutabani wa Museveni ne tuyingira mu Piero yu ebiri byokka bye tubadde tufaananye ebisigaddewo byonna buli kyabadde ayagala nze sikyagala waga nti nsanga ku de Winton wanywera muwanga bakuwera kozi tolina magezi tolina magezi ono w'amazzi temumalira budde akyategeeza nti gwe tolina magezi onywa mazzi tonywaki kale ebintu ebyo bibadde binya naye njagala kubagamba ekigambo ekisembayo nti mirundi tabadde mukambwe nga bwe mumulaba mirundi abadde musajja wa kisa nnyo nga bw'omunyumiza ekizibu ng'okifunye tawumula nga takikozeeko era waliwo abantu abadde tebannamanya nga mirundi oza yava mu gavumenti nga tugenda okuba mu situdiyo nga bamulinze wansi
bagala sente. Nimu msaji ya vada mchi, muofisi. Atinga asoka na amutwala, na amufuma. Zeni natachitao, zeni natanyoko. Zeni nakamba yuwa mkubaba hafa. Onakela nga lulichisela, zeni kusasulila. Sakala, tulila magezi, nenda. Agamba nenda, mbomkolo kuli musawo. Aba amalichi gamba nenda. Mbolio weta kwa mamu wateji, sente. Ayomba akaba. That was the mirunda I knew. Mirundi akumo wude. Mirundi yeso akumo programu yonna okujja chokango hizo kuroza joboli yao. Tasole kujukira wude. Akumo wude. Ate mirundi. Nasimba ya natu wolida. Sima nyisu otizalina. Ever smart. Emiaka kumi jemola bide. Buli lunaku esuti time after time abadde musajali smart basebo ne banyawo jagala kuwebaza okujja okwerekera mirundi nanyonyodde wano joti webankubiranga mirundi afudde nayagala nsitukireho kusaawa musango ogw'ekiro ebaga naye wakati wali kagali tewali motoka tewali pikipiki ennyangu ya Bami tuwa namole bagi nabate sababu moto. Kwa nami tunesho mchirongo sasiwe cha abate na ya kate kwa tigeza. Kama katonda, anamule mirundi kurunji, nze siri mwela vila, there will never be any good on earth as a friend that journey to me as tamale mirundi. May your soul rest in eternal peace. Ground TV 100% Entertainment.